Vika jenwe sazili lugazi ilichia dikayondo. Wabadayo gila keda baina business mu district ya Mukono nebo yekwe. Ngabaliwa mnechitongli chibuga che Mukono. Abategeza anti business za bantu banji zigude. Obuta manyangi lijiba ina kuzidu kanyamu. Can URA in this interaction with us also help us through other development partners, help us with the people who have ideas on how to improve our businesses? Can we get also such people to work on it? Kayonda agamba anti kano ke kasera URA okutandika okusomesa abantu engeri gye balina okudukanya business zaabwe mu kifo kya buli kiseera okubasomesa engeri gye balina okusasulamu emisolo nga kino kiyinza okuyambako abasuubuzi okweyongera kumanya okudukanya business obulungi ne tupanga tetuze kumirikinga bumirikinga nenga tuyambako n'okudevelopinga business zaffe ate tukufuna revenue asingaka. Kayonda agamba nti waliwo n'emisolo egikawaliriza abasuubuzi okusasula nga gye gisinze okusuula bizinensi z'abantu nga nakyo URA ina okukissaako essira okukitegeeza abasuubuzi. Presumptive tax okusinziira ku birowoozo ebibadde wano, that's where most of the complaints are. The presumptive tax. Omuntu business ye ntono talina sente kuleeta ba auditors bamutereereza ebitabo kati gwe n'ogenda n'otunula n'ogandira okusinziira ku business yo zino zojokwa. How you have to be very careful and very loving. Yombaka w'ekibuga kye Mukono beti nambozi bakireke ategeza URA wadde nga bakanda abantu okusasula emisolo business z'abantu nyingi zigudde ate URA n'esigala ng'ekyabakanda emisolo. Yomogezi wa URA Basse Ibrahim Kibuka agamba nti nnaku zino ekitongole kino kiri mu kulwanyisa enguzi eri mu bakozi baakyo era n'asaba abasuubuzi mu kitundu kino okuloopa abo ababeera babasabye enguzi. Twagala okuziruŋŋanya naye nga mu ekintu tetukulembeza tuyina kye tuyita integrity. Integrity simanyi bwe tuba tukiyita mu Uganda naye nga ffe integrity obwesimbu excellent twagala okukuliriza obwesimbu. That you need the pillars that are very very important. First of all, she engaged in Islam, engaged in our family in the Abbey, family in the Kwanga, by an integrity, by a professional. That you know the processes of faith, you need to be able to move on to Muguna, to Zunza, Olukiiko ono olubadde lwetabiddwamu abasuubuzi okuva mu disitulikiti y'e Mukono ne Buyekwe n'ekigendo eky'okuwuliziganya wakati wa URA n'abasuubuzi b'ebitundu bino.